tuli mu kubeera ey'okutambuza ebigere alinako watuuse n'awayamuko n'abatuuze n'abasaba okumulondo boolyawo mu kiseera kino ze campaign zokka zoyinza okwogerako zeyakakola mu kitundu kino zakugenda nga ayogerako n'abatonotono basanga ku kkubo olw'ensonga nti ekitundu kino ennyumba zeesudde toyinza kusuubira muwendo gw'abantu munene kugusanga okugyako ng'ogenze mu kibuga ate kye tutannaba kutuukamu mu kiseera kino tukyatambula butambuzi okulaba kiki ekiri mu maaso naye nga bwe nkutegeeza tekimanyiddwa oba anaakuba enkuŋŋaana oba taazikube byolengerako bye bisozisozi saako n'ebisiriko ebiri mu kitundu kino okuviira ddala mu disitulikiti ey'Ekisolo kubadde kusomozebwa kw'amaanyi oyinza n'okwebuuza nti lwaki nandibadde ntudde wano kiri bwe kityo olw'ensonga nti emmotoka mwe twadde tutambulira nayo yakutuse emisumaali gyonna ne giyiika aneefa bwe tutyo ne tuwalirizibwa okuba nti tutambulira ku kyonna ekiriwo nga kye tuteekeddwa okutambuliramu z'ensozi eziri mu bitundu bino eby'Erukungiri Kisolo saako ne Kabaale kale tujja kuba nga tukutuusaako byonna nga bye bigenda okubeera tujja kubulira oba n'abaakubye enkuŋŋaano oba n'abatakubye byonna ojja kuba nga obitegeera tunaasulawa tunaalyaki byonna tujja kuba nga tutegeeza mu maaso mawulire gaffe gambuuze ku ssaawa emu ey'akawungeezi n'amawulire ageesika ku ssaawa 4 ez'ekiro naye ng'okusomozebwa kukyali kw'amaanyi nnyo saala zammwe ze tusaba zokka okutusabira okuvvuunuka embeera eno kubanga tekimanyiddwa emmotoka bwe banga eyita ku kasirika ak'amaanyi tubeera mu ssaala kulaba ngeri ki gye tunaasimatukawo naye bwe tutyo bwe tukyali ebisingako tujja kuba nga tukutegeeza nga bwe nkugambye nga tugira tutambula naawe ogiraawo twokusabira ku ssaala nga bwe tutambula Ssaabasajja Kabaka awangaale Mzee Ronald Kitanda Ivan Mbadi akutuusako ebifaananyi by'olaba nga tugira tweyongerayo ali ono alinga gyategudde